Yes, Fadi Yugi News mbandiza kadi kano mwasibi yomutia wanange mwini mutia. Nenda kusabu subscribe inga ato nyigene kadi. Jipe leka like video no. Comment section wili ya uvaka buntila mu comment section. Ate osigalinga hoji follow inga wajita Fadi Yugi News. Mbani apole si eziba stamba tambla. Kusana maulili ago agabaga trendinga wakwe tola egwanga Uganda. Basinza ejama ni mchipuga baya ni mbatumideko. Mkwanu gangu amanikidu wanga namata a Christine. Alia mguanga ilia jama ni kutumideko. Kwa nukumanga o-followinga Fadi Yugi News. Dana Batanzi, Akiguddeko wali kutisawe wankulukubu. Aba yae chiba mokoze baba. Ngabulio mwamu sabaka namba. Abu Serifiz, Nabatanzi agenzo kula ngataji ya kubasula. Nava wanenga wujada bakulachi Bamulumba wankugambi. Chiba ande kutisawe wankulukubu. Chiba ande chikambwe. Chiba ande chikambwe. Luba ande luba bubaba. Jukila, ilo mpakaza masaza faino. Kosa okuligomba, kosa nebulemezi. Leyo munangi. Wali mchisawe wankuruku era ekiri yisawa zino abantu bangi bitya abantu biyo mubungi ogenda okubanga bakola ki bala ba final jukira wali emipira ebiri wali okusamba okulwanira ekyo kusatu akosana nabo abasamba ku final okulondako anawangula ekikopo munange byebyo ebifa wali sendeza wali wankuruku jimpere ka like video no comment section wili ya uvaka buntila mu comment section ate osalenga hoji following abajita Fadi Yugi News mwabali nyoku banga mwa subscribinga ani mwiniga hane kade mbaka mbanti mwiniba muta ndozo bali ngida efuji bani hivira mpakaza masaza bani yuwa bisinga basinga bama nino kufira mu Nabatanzi Akiguddeko agudde mbana bivule mezi baba mama kwa nkulukunga buli mwamu saba kanamba buli mwamu saba sirifi banange mukazi watu ni waleka mwamu tigatika na ulianga yeta milo zomule ngida au mwamu saba kasirifi ngatawa na kubanga bata avuka agenzo kula anga chisuse na gambo wai kaba vile mwemba vemu ngabana ngabonama dugaba ikanti bala bikuna lulungi na Batanzi omwana w'olu gavi amadune gabayika buli omunga asaba kanamba bagala kwana buli omwa ayagala kwana n'atayina ntobe kwana Nabatanzi nga naye akwana bugambi kibaddawo kibadde kikambwe agenza okulaba nga tajjako basiba n'akola ki niye mululampolampolampolampolampolampola n'akola ki n'abavamu wankuluku yayoyoteddwa dda wankuluku yayoyoteddwa dda ekisaawe kyaterezebwa dda bantu mwebalinze bukokola ki okugenda okuyingira kuba enkuba eyinza bbiri nnyamwegere enkuba eyinza bbiri nnyamwegere neryoke kuba abantu ku kisaawe wankuluku kula kwebiseera singa bantu enkuba tenza kukola ki tenza kubanga ebalemesa okulaba endiba ade wali empaka z'amasaza ozanya gwe n'okuzanya mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga mwa subscribinga ane munyiga ane kade comment section wedi abaka buntira mu comment section ate osigalenga hojja kumide komba gabi mpira jiri ebiri okulwanira ekyo kusatu n'okulwanira ekikopo okulwanira ekikopo gomba ne bulemesi akosa ne bali abagenda okubanga basamba ekyo kumeka okulwanira ekyo kusatu bajita Fadi Yugi News matumide kabali mu gwange lya Ame Saudi Arabia mu kibuga Riyadi na wasinza mu kibuga Jida abali mu kibuga Madina mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mu gifollowinga bajita Fadi Yugi News zo updates nzimba nazo buli lunaku each and every single day zo updates mana zo go just making sure nga o subscribinga onyigene kade bino bili wankulukuku mu mpaka za masaza mumpaka za masaza munange bibiri saba zino subscribe button yikene kalifa Fadi Yugi News mwera babanange.